Kadaama TV tuzze tubabuulira okubeera nga mwegendereza ng'era tubalabula ku bintu bye mugenda mu ddwaliro ne babagamba nti bagenda bakolako operation, bagenda balongoosa. Mwegenderezenga nnyo ekintu ekyo. Bagenda kulongoosa ki? Era ani aliwo okulaba nti ddala kintu kye bakulongoosa kyeyo kyennyini kye bagamba nti kye bagenda okulongoosa? Lwaki omuntu yalulumiddwa omutwe ne bagamba bagenda kulongoosa n'olumu ekigere ne bagamba bagenda kulongoosa? Tugenda kubawa story. Kati emabegako awo era twabalabula ku kintu kyekimu ne tubagamba abantu bano balina dirty games zaabwe ze bakola, obukodyo bwabwe bwe bakola, ne weesanga nga oganiyo emu bagikyusizza ne bakuteekamu endala oba ne bakuggyamu emu. Story kaakati etrendinga Ethiopia ye Kadaama omu Ethiopia gwe baggyamu ensigo. Jjukira nti tubeera n'ensigo bbiri mu mubiri. Kadaama baagenda ne bamutwala ne bamugamba musimanyi yeetaagisa kulongoosa wabula nga bagenda kumuggyamu nsigo. Ne bamuggyamu ensigo emu ne bamulekamu ensigo emu. Jjukira osobola okubeera ng'ofunctioninga bulungi nnyo ng'olina ensigo emu n'otakitegeera nako nti baakuggyamu n'eyookubiri. Kadaama bwe yatuuka Ethiopia n'agenda mu ddwaliro n'alwala, jjukira bwe baakola operation yagenda bulungi naye ate bayinza okukola operation naye n'ofunamu obuzibu. Bagenda omuteeka ku scan ogenda okulaba ng'alina ensigo emu. Gwe musango kakati oguliwo era kye kyewuunyo ekiriwo. Badokita baagambye Kadaama mu Ethiopia nti alina ensigo emu. Bagenda omucekinga nga baamusala awo wansi awo, jjukira nti eri mu kidney eri awo ku abdomen eno wansi. Bagenda okumucekinga ng'alina ensigo emu. Njagala mubeere beegendereza nnyo buli bw'ogenda ku operation, buli bw'ogenda mu ddwaliro. Kaakati kano ke kakodyo ke mulina okubeera nga mukola. Bw'ogenda ne bakugamba mu ddwaliro nti bagenda ku operatinga, mbasaba mugambe nti njagala bankwate video okuva operation bw'etandika paka operation bw'eggwa, ate olina okulaba nga video eteri edited. Osobola obasaba waliwo omuntu yenna gwe nsobola okusaba oba nenfuna omuntu munnayuganda oba wa kampani wange, kampani yange yandeeta nemuleeta wano n'abeera ng'asobola okukwata vidiyo eno. Kuba jjukira is your right, oyina right okukwata vidiyo nga bakuoperatinga, kuba oba tuexposinze muntu yenna. Babudokita buna babeera n'obukookolo, tosobola kugamba nti no dokita ajja kubeera ng'agamba oba oinvadinze privacy ye oba tuinvadinze privacy. Oyina right okubeera ng'okwatibwa vidiyo ng'obeera oli operated, n'obagamba njagala bankwate vidiyo okuva we mutandika okukola operation paka kweggwa. Kadaama omu Ethiopia kati alina ensigo emu, kidney emu kati gy'alina. Naye nga nkulaga agamba bwe yagenda mu ddwaliro ogenda okuvaayo ogenda okumucekinga nga bamusaze. Ate nga jjukira guno omusango tegulina na gye gugendagenda. Abawarabu towulirangayo omusango gwonna gwe bagamba nti ba followings. Abaana bafudde wano Uganda tewali follow up. Abaana ne bajja n'ave Buwarabu n'ajja wano n'atandika okutabuka n'alwala olumala n'afa, tewaliwo n'agamba nti n'oba omuntu agenze ku medical check up. So tubakubiriza mwenda omuntu yenna avudde e Buwarabu n'olaba nga baali bakusazeeko wansinsi awo ku lubuto, genda nga weekyekinge oba ensigo zo zonna bbiri oziina. Bajja kuggyamu ensigo yo tojja kitegeera kuba ensigo emu efunctioninga, tosobola na kutegeera nti n'omuntu alina ensigo emu. Naye ng'omuntu wa bulijjo alina okubeera n'ensigo bbiri, naye ne bakuggyamu emu n'osigaza emu era oba osobola okufunctioninga bulungi nga totegedde na kikyagenda mu maaso. Mubeere beegendereza nnyo, mubeere nga mumanyi nti abantu bano be mulimu bwe babeera nga bakututte mu ddwaliro, naawe teekamu obwongo obugamba nti ekintu kyo kyemugenda okukolako nze ntegeera ntya nti kyekyo kyennyini kyekituufu. Naye ng'eddagala erigenda okuvumula obuzibu buno bwonna, buli bw'ogenda ne bagamba nti ogendagenda ku operation, beerawo n'omuntu akwata vidiyo okutandika paka kumala. Omuntu oyo ayinza okubeera mukwano gwo, omuntu oyo ayinza okubeera ng'avudde mu kampani. Wano wetukubira omulanga kampani zonna zitwala bakadaama. Kadaama yenna bw'agamba nti agenda ku operation, tubasaba mufuneyo omuntu omu mu kampani eyo agende abeere nga supervising oba ng'alaba operation eno etambudde etya.
akwate ne video from start paka ku end nga akwata video Kadaama nga bamukola ko operation temulekerira bakadaama bano abantu ba office bane temulekerira bakadaama nga bagenda ku operation bagenda kubajja mu ensigo zaabwe ye case kakateri Ethiopia neera tewali bo bajjaji wangulira bwaba yavaayo Abawarabu bo be supportinga katuliyeko ne Kadaama ono agamba nti ensonga yimu era yali ajiwuliddeko kono Kadaama ono yali mu Filipino nenga waliwo Kadaama gwe bali bakola naye n'alwala ebbwa tebeereza omuntu n'olwala ebbwa ku kigere n'ogenda bali jjanjabe ogenda okuzuukuka nga bakusazira wansi awo wali kidini wansi w'olubuto kati wansi w'olubuto wakwataganira wane ebbwa erikuluma era eyo nayo yali operation mwegendereze bannange katuliye Kadaama ono waliwo ekiri emabega w'okulongoosa abaana ekintu ekyo kituufu waliwo ekiri emabega w'ekintu ekyo zitanga ennyumba gye nasookeramu nani zijanjaba abakadde kale ne bafa korona kati we baafa ne bantwala ewa mutabani w'oyo omukyala omugenzi nabeerayo okumala weeks 3 naye waliwo omukozi munagana mukyala shagala yali munagana naye omuwala yalwala okugulu kale yalina ebbwa eddene nga liri ku kugulu kati ebbwa eryo ne bagamba nti nno lifuseemu kansa ng'ali muluma naye kati babosi tebamufaako kuba kati yali yakakola okumala emyaka 5 bagamba passipooti ye yaggwaako esimanyi eri expired etalina ikama kale ate nga talina ofiisi kirabika oba bamukukusa bukukusa nayagala nnyo omubuuza naye nga olulimi tetukwatagana mu lulimi akati omuwala we bwe yalwala okugulu nga kususa okumuluma nagamba baboosi bannange nfa obulumi bagamba tebalina ssente kale tebamufaako kyebaakola baleeta omukozi omulala omunnayuganda kati oli ne baba nga tebamufaako kati omuwala anaddira ssente z'emiliyoni 3 n'abagamba muntwale mu ddwaliro bwe yagenda mu ddwaliro ne bamuwa appointment bwe yakomawo n'atugamba bagambe bagenda kusala ennyama kuno ku kisambi bawere ebbwa balibikke kuba lyali ddene wano ku kugulu wano on the ankle kati omuwala ewaita ennaku 3 nattayo ne bamutwala mu theatre nayejjukira ogenda bwomu toyina mujjanjabi toyina akugenderako bose akutwala n'akusula eyo n'akomawo omuwala yamala mu ddwaliro ennaku 4 n'akomawo naye yagenda okudda nga bamusaze muno nga bamusaze muno mu ndira muno mu abudumeeri muno bamusala ne batunga ne basala n'eno mu mugongo eno mu kiwato nayo ne basalayo ne batunga nga bamukoze operation ebitundu bibiri basala muno mu abdumeni wano ng'olaba oyo omuwala bwe bamusala ne basala n'eno mu mugongo naye twebuuza ate ng'ekiwundu tebakibise basibako plasta ne bamugamba isaawo ennaku 2 ogiggyeko omukyala agenda okusimulula ekiwundu nga tewali kyebaakola ku kiwundu tewabakisaza wabakibiisa wabakoze ki twewuunya lwaki baamusala lwaki baamukola operation ate nga bamugamba bagenda kuwera bwa naye nebwa tebaaliwera kituufu waliwo ekiri emabega w'okulongoosa abaana kati we bamulongoosa ki yagamba bamutwala mu sieta ne bamuzirisa
agenda okudda engulu alaba bamusazisazi bamutunze. Tolina bw'obuuza? Nayagala okubuulira omwana oyo tekirabika oba balina kye bakoze naye ng'akamuleke. Olulimi tetukwatagana, simanyi lulimi. Naye oluzungu talumanyi. Naye kati oyo omwana kirabika agenda nakufiira eno kubanga talina kampani, pasipooti yaggwako, talina ikama. Mbu kati okumufunira pasipooti simanyi biwanvu ate biri expensive. Ali eyo ekiwundu kimuluma, bagamba kyafuuka kansa. Talina yadde ssuubi yakuddayo waabwe. Kiraba Mr. Kadaama. Naye nze nange kineebuuza, omuntu watuukira okuwa obutwa ate ekisaaba kijjawa ekikutwala mu ddwaliro nti bakukole operation bakuggyemu obutwa? Akuwadde obutwa ng'ayagala ofe. Ate aba ekisaaba kijjawa nti ate kamutwale mu ddwaliro bamuggyemu obutwa awone. Kituufu waliwo hidden agenda, waliwo ekiri emabega w'okulongoosa abaana. Naye tulabye.